Omuyimbi Pallaso kw'ossa ne King Saha bayuguumiza munnangate campaign z'omukulu munnangate Bobi Wine Emitiana. Bendera munnange zibadde waggulu, baziwanise waggulu, actually ekifo kyonna abantu babadde bangi nnyo. Jjukira nti nno Pallaso yasoose munnangate okupafoominga. Jjukira nti nno abantu babadde nga batandise munnangate okubeera nga bajja nga bagenda bawera, naye ekibadde munnangate mu kifo wali Emitiana embeera bw'etyo bw'ebadde. Omukulu Bobi Wine naye abadde wali nga ali mu kunyumirwamu munnangate ku zimu ku nnyimba za King Saha z'abadde ayimba ku stage. Kansooke nkuweekoko ku Pallaso wali atenjije mu maaso awo. Ku sayidi y'emu nno ne King Saha naye n'asooka n'abakuba munnangate omuziki wali. Bibadde bitya munnangate mu katambi? Kansooke mbikuwe. Bakiri obwedda n'omukulu munnangate Bobi Wine ng'ali wali munnangate okubeera nga awuliriza munnangate ekigenda mu maaso ku nnyimba za King Saha z'abadde munnangate ayimba. Byebyo nno munnange nga bwe kibadde wali Emitiana mu kampeyini z'omukulu munnangate Bobi Wine. Jjukira nti nno eno wiiki yakubiri gy'akutte esayidi eyo, ali mu kutambula munnangate Buganda, oba agenda kubeera ng'atalaga munnangate Buganda esayidi eyo mu bifo eby'enjawulo. Bwe nti nno munnangate bwe nkoze kakasa nti osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo.